mulembe mbatumuni akia banange tusaba mwigendereza omukutu gwaba ferigwe twaulide ogwajjize kutereguruam guliko vijje yanga pulo mubere begendereza temubibwa olugulengera nyigalefuti bafere ate babbi bera mwegendereza wogusanga wonna bayina kyali waffe gwe babbi ne bambi naawe gwakusinzi gwani abagandi firimu ziba zabwerere yakuluza ne bakwala bya bwerere nkyate bakufira atodde otukabirire baguyita mukutu guli okombu kuterwa baguyita vijje yanga pulo bakunganyiza akaba ne babafera mbere begendereza bannange tugenda maso lino mutaka SP Uganda tujja kwongera okubategeeza ababbi abali mu ggwanga kiba abafere bafuuse bayitirivu babijambiya katandika butandika kano bakayita bujja SP Uganda gamba kidde 44 video live pulale.